Natera ambaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri atugenda kulaba ensonga za Silivia zagwera wa era zitambula zitya then oluvannyuma ku nnaku olwokusatu sobole okukwatagana ate mbamalireyo buli kimu nga we kyali anyongera okujjukiza abantu mwenna mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers ng'otawanyizibwa obulwadde obw'omugejjo tawanyizibwa obulwadde obwa high blood pressure sukaali amannyo galwala nammwe abasajja nkusaidira ekisenge tebitambula bulungi ngenda kuwa eddagala lya abo ate n'obaweera eggwanga lijja kubeera nga likutuukako teriyina side effect yonna ekyo mbakakasa katweyongereyo ne programu yaffe ey'olunaku olwaliro ate tulabe butya bitambudde kuba nono yandeeta egyo myaka ena yali taddangayo nga nabwamunoonya amubuuza omwana we yamuteeka takyamulaba bwabuuza be waabwe bamugamba aa ffe tuludde naffe omulaba maama n'asanyuka nankulisaayo n'eminyonyola embeera nga bw'ogimanyi maama yangamba kimu mwana wange kasita okumyewo ng'oli mulamu mbadde manyi wafa okusindika eyo mu nsi otambule nga toyinalayo na muntu wo banaabantu tetubeesiga naye engeri gy'okomyewo ng'oli mulamu mukama mulungi yeebale kukuuma nemugamba naye maama okimanyi n'ekirala n'agamba nedda nangamba ye obusiraamu nabuvaamu narokoka nangamba kati taata wona akitegeera naye mugamba tonyumiza bya taata bino by'okubonaabona byona nsomye ng'abaana abalala bwe basomba bataata bafiiririra baana baabwe ne babalabirira naye taata yatulekawo kati nange ninkola ki kati nange narokoka kati ndi mu kyaki ngolowooza singa saarokoka singa ondabyeko nandibadde neeberera eyo nkola kakulya ezina jeno mukyalo nekugula akasukaali kasabbuni naazijawo nsasulere nti nfune n'ezokukuleetera bino byendeese bijje mu kyaki nangamba mwana wange weekuumye kasita okyali mulamu nimugamba mukama akikola nalokoka nali musiraamu naye era nga banyamba ki nga tewali nti kati taata singa yali musiraamu nnyonnyonyo ng'atya allah yandituleseewo teyandituleseewo niŋgamba nze nasalawo kuba kati nkuza empisa z'emyaka 2-3 nimbeerayo namayo wiiki emu neenenya ninkola ki ninkomawo e Kampala ninzira mu kyaki naye bwe natuuka niŋgamba nina okuddamu nimbagamba nze nkyali muto siyina mwana njagala nkeerenga nkole ndongoose obutebe embooze njere kyaki buli kimu nkitereeze wezina nja kuzukukanga saawa 12 wezinaweereranga saawa 3 ng'amaliriza kati emboozi nga bw'oginyumya siwuliramu nti oba walina boyfriend oba walina kiki nze olaba bwe nalaba embeera taata gye yayisaamu maama wange ng'ate si ye yeka omusajja taba omu nga ne ku kyalo mbalaba ng'oluusi oli akuba ne mukazi nga n'abaana balaba n'osanga emisinde nga mpulira ebintu by'abasajja byantama yate nali sigezangako naye nga ndabira ku maama wange nindabira ku baneyiba kati jjukira neyeeka mpala babeerayo naye era ku mizigo sanga bayomba n'owulira enzigi niŋŋamba ng'ate nze obwo obulamu obusimye njagala nze njagala nnyo emirembe nimbeera mu mirembe gyange nga siyomba nga sikola ki nga ndi musanyufu nga neesekera bonsanga nekugamba owaaye ogamba otya gyendi ebyo byenjagala kati abakwananga babakola ti saba wange budde naye nga bwonkwana era sikuvuma nkugamba nja kuddamu nigenda era naawe obimanyi muntu bw'oba ovubuse buli omu aba akutunuulira ora ayinza okukwana novaano n'oli n'akwana kati onaayagala n'onaalekaana oba oyina okwekomako kubanga ojja musanga ng'oluusi akwegombyeko kabina oluusi akwegombyeko feesi ng'olowooza nti ye mutuufu naye ng'oluusi naye talina waasula
naye nga beba no bajja ku machane okimanyi nti waliwo abantu ababeera muno mu Kampala naye nga tebalinawe basula kati kitegeeza wagana ebyo nagana naye gwe nada mu mulimu gwange ntatambula nsanga omwana omulenzi naye arasiga kyu teksi nankwana naye bambi ng'arabika bulungi andaba ngari ize ya doraba nti yara asiga kyu teksi yari atambuze engoye niwe gomba atasiga kyu asiga kyu teksi yari muvubuka mulungi kuba tumanya Katonda byakola osobola mwagala ne mweyagala bwe muba mutesanga mukama abagase ne mufuko muntu omu ne mukola ate ne mwezimba kubanga pe motoka nabalabanga naye kati njja kwagala we motoka nga ina mukazi we waka batandika okunsindikala bye sitegeera olwomba ntegeera nali nabigana ebyo ngamba ono muntu mukulu aina motoka yevuga aina mukyali waka ina abaana nibifako mvubuka ne tuberanga ne tutambura fena ne tunyumyoro runaku nambuza gensangibwa ne kale ne munyonyola ni mulagirira wempera namugamba nze nkola ki nsula ku kyaki nangamba osula ku kyaki nimugamba nangamba nangamba nange bwe nabafunya akade olusinga lwa sande njya kuyitira yo konkole ki nkubuze ko nagenda nange nekola ki ningenda ninkola bwentyo muvubuka era tayalwawo mu wiki emu najja nali ndyawo twali tetunatandika kusinza yatuuka sawa nga satu okumanya nti oli yakwata obudde natuuka nemwaniriza nemulaga w'okutuula natuula netusaba netwamala okusaba yalaze okundabako naye ze gwaze okulaba mbeera ku kyaki ate genda muteekawa ataze lunaku lwa sande lwakusinza nemugamba de oze lunaku lwakusaba kati kola ki tusabe teyaba mubibambi yali talina mputu natuula netusaba neŋŋamba pasita nemumulaga nemugamba nti mukwano gwange kati etendo bwe lyagwanga tumaze okusinza netugenda we twali tusula of course wabeeranga ma abatasaba nga womanyi nti goluso nonya weewogoma naye ebyokusaba si byoliko alimu omuwala ye nga tayagala saba ngaafumba netutuuka we tusula nga bafumbye netulya nagenda naddayo ewuwe kubanga omuntu nabwo aba akwagala mu lunaku olumutajja kugamba nti nkwagala era asooka kufuuka mukwano gwo mpolampola bwajja naakulabako naye ekirungi teyangamba nti jange ewange kubanza era n'okugendayo sandigenzeeyo kubanza omuntu gwensanze mukubo basimanyi mizeje bwe ntuuka nga waliyo omukazi nga bankuba kati si buswavu ku kyakya eri gyensabira nga mbeera awo nga ntambuza obulega bwange nga nkolayo kenkozeyo nga nzira ku kyaki nga nkeera nenkola emirimu gy'oku kyaki kulongoosa butebe kwera buli kimu bambi naye nga banjagala kuba nali siyomba nga ndi muntu mukakamu nga manya enaku yange ekyanzijja mu kyalo ekyantambuza nengenda gye simanyi ng'ekyo kyenkola ki kyenkola nga ne pasita njagala ne mukyala we kuba ne mukyala we teyandoolezaako nti oba njagala baawe kuba nabyo bimanyi mu kanisa bibeeramu naye nze nga nedda nga mukyala we takinsuubirizaamu nga nabw'aba ataliiwo asobola kuleeta abaana be oba nampita neŋŋende waka nimbeera n'abaanamwakomawa n'oyo omwami omwami no twagendera ddala mu maaso mwami segawa nga bwabwe tetwaddamu kwesisinkana naye nga naagira najja ku kyaki ogenda kuba olyawo ku sande wuuyo agudde n'omubuuza ate guze kola ki nga gamaze kusaba nakulabako ng'omugamba tusanyusa okulaba ng'omuwa akatebe ng'atuula nga musaba yali si mulokole yali mukatuliki nga mutuula nga musaba
okusaba bwe kugwanga mufumbe ngaba oli baba yafumbye mugenda ne mumwa kuchokulia nali ana atambula na agenda yeye ina akasimu kono bwasoka obo bumanyi nga ngakola ki nga ina akasimu nangamba nayo manyi nkoyo okunonyezanga kusikati banazi jemize koze sina chakola kwanze sina simu nangamba angenda kuyiza nange najja nafunira ya kasimu kali kakadde nga kakola kasatu uliziganyako kati ne tutandika kuuliziganya ku masimu awo aho yangambira ntajagara omuwala bw'oweza emyaka abiri mwenjo nga tona zara oba okuze ningamba budde bugenze naye nesooka ne mugamba kale katulabe naye nga nange mwagala nga bw'omanyi naye nga naye anjagala bambi ng'oluma kusindikirako n'akasente kata awo bwe nafuna n'akasimu naye nenkola nnyo ne maama nemusindikira akasimu kati ku mulenzizo yampanga naze kunganyisa ku kyaki nga ntoolako nesindikira maama wange mu kyalo naye n'alyako kubanga natuuka n'angamba bangamba muwala we yagenda Kampala naye yagenda kola bwamala yataddanga biki nga bamba awulire nyiike naye yagenda e Kampala maama wasiiba mu misiri gy'abantu alimira mmere nimbera nga amusindikira akasente naye ne yeeyagala ku maama wange kati ekiseera bwe kyatuuka omulenzi n'ambuuza ato tonerowooza nemugamba nerowooza naye batenjagala tusooke tugendeko omukyalo olabe maama wange ngende n'omuntu gwakoze eki gwasiimidde gwamanyi sikukeera ku makya nenkwagala kuba nze raava enzibya amaaso nenkwagala n'onfunisa olubuto ate ne tutuuka neweekyanga nenzaala n'omwana nga talina taata twesanze e Kampala nga ne maama tamumanyi nangamba ekyo nangamba kale tujja kulaba netubeera awo nga tunyumya ku simu ekiseera bwe kyatuuka nangamba kati kugende wamwe weetagisaaki ne mugamba atolowooza ogenda waffe weetagisaaki kuba nali nanyumizaako maama nemugamba nga bwe biri maama nangamba mwana wange okuze bano bowenkana nabo ku kyalo balimu baana basatu bwe tolina wadde akamu olowooza mpulira bulungi nga bwe tolina wadde akaana nangamba nabwafunayo kanfunyeeyo naleeta nemulabako kiba kimala saagala bingi taata wo yawa bingi ewaffe namba kale neetereza nagula byo yagulayo sukaali sabuuni buyo nga w'obimanyi ne transport naye olala alabika yayinamu alabika yali asiika kyutekisi naye ng'alina akalala akaakola akalima akafuna kasente nga apangisa motoka agamba mukwano gwe kuba twasulayo lunaku lumu ne tuvaayo ne tugende wa maama n'asanyuka n'amulaba ne banyumya netusimbula ne tuvaayo mpamaze wiiki munambuuza kati ki ekiddako nga bumanyi obulamu bw'oba tomanyidde tera akufuga weebeereraawo weebeerera ku kyaki bw'ogenze n'okola emirimu gyo okoma ne weegendera ku kyaki n'osaba nindolowoozaamu gamba ng'obufumbo bweŋŋendamu andaba maama we bumutuusiza ningamba bannange naye neemala neesaba ngamba mukama ndaga ekyokukola kuba nze ndemererwa ye bye namugamba abituukiriza naye kati nze amulwisiza neesaba mukama nandaga ekyokukola omuntu tajja agenda wammwe kulaba maamawo atajye mumale mwaka mulamba abalala mugendayo nga muyina n'abaana nalyoka genda ewamu naye nze akkiriza nga sigendangako newe nti ntule mu katebe kano tunyumye wabula yajja ewange ebyewange byebyavaawo nga tulina okubeera ku ssimu ngamba buno buba obaolidde z'amaanya
atengo ni murokore ngangamba musumba kose wayi ngangamba no musumba ngambi muyitiramu ngangamba te wali muzibu ngira mva ku cyaki nange ndabamuvuka ngira no muvuka te yambi sabubi era nasigala nga nkola ki nga nsaba atera nga no nakarega kange kali nga sikasuliridde era nga nkatambuza ya dampaye za kameza era nga nkera nakera nga ningenda kugemba sisubudde olumu yamanyi nogenda nansubulira awo nga maze okubeera naye nga mugamba lero ku kyaki tulina yo abagenyi ate mpadde njagala kolayo wakiri nabwe nkolayo myezo tano mba nkozi ngakera ngagenda muyo nga nsuubulira obulenkana nange nkera nali mukazi mukozi ngakera saawa kumi n'ekyo ningenda ku kyaki kubanga kyaki yali nene ng'erina abantu bangi nendongoosa obutebe buli ninkola buli kimu oloba asha wabuvaako obwo nabuvaako nindongoosa obutebe buli nenjera ninkola buli kimu nenkimaliriza bayisawo ezo satu ngamaliriza natuwawaawo abagenyi nga ngenda nintambula nintundayo bantunzeyo omutwalo ninkomawo ningenda ku kyaki nensaba nivayo nenzije wange nenfumba netulya netwebaka nimbe netubeera awo nalwawo funa olubuto bambi nalwawo banyinza okuba namala emyezi nga munaana oba toludde kisinzira kugwe nze ngamba emyezi munaana oba oludde kubanga lwa nsonga oyinza okugendayo lumu n'ofuna oluuto siwe kiri tekisoboka nze namala emyezi munaana naye nga sirina kyenkozesa kuba nali sikozesa famire ebyabasajja si byendiko sibeewa naye era naye teyambeera mubi teyangamba ntateeka ti gwe tofuna lubuto toyagala kunzaalira nga tuteesa nga tusa kimu nga mbeera awo era nga bw'aba afunyemu kasente nga mpa niŋŋenda ewaffe maama n'atandika okusanyuka ntwala omugaati sukaali nawaako ne baneiba abaali bamugamba muwala we yagenda e Kampala kola bwa malaaya nga balaba afuddemu omuntu nakola nenzimbira ne maama wange akayumba kati omwami ono mwakomawa omwami tweyagala bwe mali mpeza emyezi nga kumi nanitubeera awo nga womanyi ebyabasajja nze ngamba wayayinayo n'omukyalo omulala kati netubeera awo kati bwe twaza emyezi nga kumi owandooza naafunamu gino emikwano nga bwogimanyi jukira yali yantwala mu mikwano gye ng'abama abasinga obukulu balina abaana otosanga muvubuka myaka abiri ng'alina abaana nga basatu naye yali yagamba alina emyaka katolonze nali myaka abiri mu munaana ye ng'ali mu myaka yalawezezaako naye nga talina wadde kaana nagamba kurabika tozaala kyakugamba kyagamba olwatandise okutabuka nagamba ebbanga lyemaze naawe togenda na mwaka tufuna lubuto nemugamba ati nzayagala nemugamba sirina kyenkozesa naye nange mukama alabika yatanakola ki yatanayagala nfune olubuto naye tujja funa gunyinkiriza omwami olwo yekyanze agenze tacyadda waka tewali just sizaala tumaze omwaka mulamba sifuna lubuto ningamba owaayi mukama yakigera bwe naaba ayagadde ndifuna olubuto omusajja atandika okuyomba bwadde ayomba toyagala kuzaala olowooza nze nazaala ddiku gino emyaka nange njagala kulaba ku ssanyu lya mwana nemugamba nange essanyu ndyagala olowooza nze ayagala kubeera n'emyaka abiri mu munaana nga siraba waddeku kati k'ekibiri ti nange njagala kinuma nagamba n'abeera nga yayomba eyali omwekumulamu yali talina nayomba nanfuukira ekizibu niŋŋamba naye mukama bino bye nali nagaana nanjagala kwebeerera nzeka neebeerere ku kyaki nkola kalimu kange akatono omusajja ng'atandika bw'agenda eyaddanga ssaawa bbiri tandise kudda mukaaga musanvu ajjukira naawe bw'obeera mu nju ng'omanyidde munno bwatu ng'adda ssaawa bbiri ate ziweze munaana wamu ozookuseeta omulaba olowooza ki
Ngoso kutoza mu ekirala. Ohambo bayafude oba ba mukoze batya ningamba banange. Nimpura ngandi kukoresha. Msaja nabera bwatyo. Te yangamba ntandekawo. Era yakera kumacha. Natambula nagenda ngagenza okola. Olorunaku nemulinda tomunana gwe yagukomawo gwabadde akomawo ngamulinda mpaka obudde kumacha kuva sawa munana mpaka kumacha ngantunudde ngangambo bayalaze wawo bayabadde kinga womanya abakyala ningamba nenkwata ku simu nenkuba kuba nali sikuba kiro simu ngantya mu nyumba nenkwata esimu nemukubira nayo mayo okumukubira ngabogoka bubogusa ngoyinza okugamba twayombye naye nga nze nali siyomba era bwe yayombanga nga nsirika ngabogoka ngagamba oŋŋamba ki beera eyo byoyagala ogende obeere ku kyakiyo obulamu bwonyumirwa nze tebukyanyumira ngamba nfudde nensirika engeri gye nali siyina mwana tobeera nakatengo kangi nensirika nimbeera nga nekolera ekiseera kituuka nga wayiseewo emyezi ng'ebiri ng'agenze nga mpulira embeera zikyuka mu bulamu neŋŋamba mbadde ki nga mpulira sibitegeera oluusi nga n'emmere emu bwenjirye empisa bubi neŋŋamba neŋŋamba ate ndwadde ki nze abadde talwala nga ntandika okusesema neŋŋamba nimbako omukwano gwange gwe nanyumiza naŋŋamba wandiba ng'oli lubuto nimugamba kijja kitya kisoboka naŋŋamba kisoboka nga lino ebbanga lyona mbadde siruwulira naŋŋamba ye kisoboka naŋŋamba kati gwe ekyokola gende w'omusawo omunyonyole nga nange nsituka nga ŋenda wa musawo ng'amunyonyola ng'omusawo tukebera olubuto ngagamba nti tiki ndi lubuto kyokka omusajja yagenda ambaza emyezi ebiri tadda waka ngamukubira essimu ngamugamba munange ekyakuno byansuubira butafuna lubuto naye abasajja banoba abasajja bw'aba alaba nti kale teri kyamaanyi gwe ekigenda mugamba nti mukazi gwe situka wano ogende hano baye nakuviira nemukubira essimu naye abwe namukubira namugamba bananga ononsonyiwa kubanga ebyo byokuzaala Katonda yagaba naye mbadde nsaba n'obwombeefu bwe mba nakunyiiza nsaba onsonyiwe owuliriza ebigambo bino byengenda okugamba ng'onoosalawo ekyokunkolera nambogora agamba kiki ngamba biki nempura nga atentidde neŋŋamba Katonda omutandika ekyo ate nayogera naye natya kuba namukubira nga kyali wa musawo nemuwa musawo nemugamba nze bw'oba toyagala kwogera nange kankuwa ono gw'oba oyogera naye akuŋŋambira ebyenjagala okugamba kuba nze nkutidde nemuwa musawo musawo namugamba namala namugamba mpooyo nemukwata naŋŋamba baŋŋambye mpuulira obuto konza ate byambu wansangira wansanga nga ndi lubuto ekitegeeza bwe babagambye nti ndi lubuto kituufu ate lulwo ate era kye kyakujja ewaka nemubuuza kati ki ekiddako naŋŋamba gw'omanyi n'olubuto lwo bwebeera awo dabirira lubuto lwo nze bwe naaba nsobodde nga nja kuwanga obuyambi bwe sisobodde gw'omanyi era egyo emyezi ebiri gye yali amaze lwali lwegyo alabika yalulekamu mbeera awo nga w'omanyi ebyokulya ebimu obeera tokyabirya amaanyi obeera tokyalina kugamba obeera mu mbeera yakubonaabona
kate kifo kye wandi ba denori bo batosobode kufumba nakuretera ya kokuria ate yali eri ningamba nze fude bambi nabo nabona e yaro munene gwe yasanga kubanga era singa nalinda bikabubi te yandi njagade nayo nalinda bikabulungi ya denali nsula kuchaji nayo musajja yantulugunya ngolo munyinze no mukubira akasimu ne mugamba munange ndi mulwadde nsindikira akasente ngende ko mudwali nangamba goma nyi gwenda kugamba gwezara mwana wo gwemba nsobode sikuwa ne mugamba lwobo sobodo mpa mukama wange naye ate kati ndi mulwadde kata ate byobulwadde nabyo birindalwe nasobola wakiri wewole ate nga bw'omugamba atabuka nengamba ate kati mama wange ali mu mbeera mbi ate kati ngende ntuule wa mange nkoze ntya nzire ku kyaki jjukira nere nti kwali ate yali asula mu nyumba ya bbeyi ffe twasulanga mu yesa tuyenga asula mu ya munaana kati bwe natuuka nimbulira ng'embeera enyigiriza nga kasobodde akuteerako omutwalo naye ng'omutwalo akuwa mu mwezi akuwamu emirundi egyo omuntu ali olubuto ate olubuto lwampisa bubi kuba nalwala mwami segawa bwe kikugamba tosobola kiro kati ng'okyatambuza era obuleega obuleega natuuka n'enzitowererwa mwami segawa sijja kulimba nga bwe mba ntambula mputira kamunguluze bwe mba ntambula mpulira sikyabitegeera waliwo na lwe nali nkudde ku kkubo natambula ne ntambula nagenda okuwulira neetooloola ekyo kiggo ngamba te kati nfaaki kangende ntuule waka mukama katonda yakola ki yagabirira yamanyi ne nzire waka ne ntuula ne mbikala abalamu nga sikyabitegeera nga sikyawera ngamba kati nkoze ntya nganze omukyala kuba katolo nange nkuze fuuse mukazi nze mwami segawa olubuto lwonduyina musajja yagenda kikiriza ayi obuzibu bwenyina olubuto lwavaamu lwa myezi munaana mukama alabika teyayagala olubuto ne luvaamu naye olubuto okuvaamu lwali lwabalongosi mwami segawa sinategeera kati omwami ogambye yalinga akuwa obuyambi ng'akimanyi nti olubuto lwabalongo teyali tamanyi anti nange nsasooka kitegeererawo waliwe nagenda okebereza naye ate awo mukugenda nywa ddagala bike ebyo ne bangamba ngende musikaani kati mukugenda musikaani kwe namanyira nti balongo ate omusajja nga nagwemu okubira essimu takyakwata simu mwami segawa ne musajja neemuta tujja kubeera ku muntu mwami segawa atakufaako atagamba nti mukyala yangamba ali lubuto kamukubireko mu buze nga bwali nga n'enyumba takyasasula n'ekyokulya takyakuwa niŋŋamba musajja nange kamwerekereze mukama anampona omwana ajja mulabirira kati nange mukugenda musikaani nga bakantema nga bakabangamba nyina abalongo ki ekyaleetera abalongo abo ndowooza situresi toyina kyakulya toyina wosula kati eri ku kyaki wasaana omuntu ng'oli weka nga teri kikumenya naye kati musanga nga wanone mwebaka ng'oli lubuto situresi kati bagambye abaana balongo taata waabwe taliiwo n'akasimu kati kizibu ki kyoyagala oyambibwe nze ekizibu kyenjagala nyambibwe kati olubuto bwe lwavaamu netufunawe tuziika abalongo naye banfuukidde abalongo ekintu kijja ekiro nekiŋŋamba abaana abalongo baabuuka naye basaana okutereeza okumala nze siri muganda nti mbimanyi nnyo oli yalina okunyambako netumala abalongo mwami segawa sikyali akamere n'otuzi sikyanywa nga bwondaba nze naawe nkoze enfeddewo twabirowooza ebyo naye omwami nabwemukubira essimu takwata
Romu kubide no mugamba abogoka abogosi nagamba tesimanyi ababarongo besabara bako gwe wabajja wanti barongo ekitegeza te bali banke nenga mwami sega waye mwami gwe nalinyi na mulamu kati za barongo nabajjawo mwabazika wa ba nze basondela sente twabazika mulimbo kati wabo omusajja ayito manyi yali tantwala ngayo yangamba yetaina bazadde yangamba naye akuze bwati akuze yeyiya nangamba omukuza yamukuza yafa naye yali tamanyi kikaki sinategera buzibu gw'ogamba bw'osanga barongo kuntulugunya mwami sega wa gwe nganya bikugamba nti biba kutulugunya ero kiwulira owulira olusine bakaba nibagamba mama watuzika bubi tata wafaliwa nenga tata mulabako nabwo mukubere simuto yambibwa nageza ko nokutuma abantu abakuru bamungambire ko kubanga mwali mwamisegawa ato gambye nti abalunga abo te wabazara abula mtu wafuna mesko era katemye ezo munana mwana abakuze mwamisegawa baba bana kwababuza yo mwezi gumwazalibwe ato rumubwa nabasoka abo uzalira ku myezi munana okitegera kata abana ne babuka nayo obuzibu bwe nyina kati yo mwami namuta era si kya mwagala omuntu atanda bigida wali natagumikiriza nagenda simanyi sifunye rubuto aye nawe mugamba nti ndi rubuto natadda oba nzalike ekikyamu oba yaliko ekikyamu nze nange simanyi naye mbadde njagala anzikirize ajye tumale emikoro gy'abalongo baterere bulungi bebaka emirembe nange mbere emirembe gyange twawukane mu bulungi abeere ewuwe nange mbere ewange mwami segawo kati gw'osanga b'oli musajja munne oyinza omuŋŋambirako n'omuneegayirirako aba balongo tebaba bangu mwami segawa kati ye kiba tekimukosa kubagulaga nti kikosa ye tekimukosa anti tebamumanyi yagenda nga tamanyi nti ndi lubuto nera n'omugamba naye era baba tebamumanyi nnyo okitegeera bamanyi nze mama waabwe mami segawa oba ekyo kyogeza butamanya nga waliwo ekizibu ekiragwe kyosanga naye ng'okiteeka ku ekyo balongo buli weŋŋamba nagwe nagamba mama mukyalo yaŋŋamba tulina omala abalongo nze n'omwami wange ne tubatereeza bulungi ne bamanya nti taata waabwe abaziise okitegeera kati nze mbonaabona sikyalya sikyanywa n'ekyokola sikirina mwami segawa nze mbadde nsaba onyambe nga bwe muyamba abantu mwami segawa weegayirire ku mwami Saalongo genda kuwa enamba ye ebya Saalongo abikkiriza bw'oli muyita tagaana naye oluma abogoka alinga aliko ekikyamu n'agamba ndi Saalongo abaana nabalabako n'omugamba tebannange tewaliiwo singa yaliwo yandibalabye kuba nababalabako bakimanyi oli eyaŋŋamba nti bafuddemu nga tebatuse yali mukyala mukulu myaka 7 kati ogambye waleri nti wewebaka oyina ogwolaba ng'akugamba atya ŋŋamba abaana mwatuziika bubi lwaki mutuziika bubi mututereeze mukole emikolo egy'abalongo muzina abalongo gigwe naye kati nze nganze sibimanyi siri muganda ndi mulokole naye ate era bali baana osobola kikola naye taata waabwe so nsobola kikola nzeka kisoboka nze kubuuza simanyi ye gyali ali bulungi mwami segawa sijja kulimba simanyi kuba bukyanga agenda baba abaana babuuka myezi munaana kati kumpi mwaka gumu kitundu okitegeera kati yagenda simanyi oba ali bulungi oba ali bubi singa ali bubi nganze singa yajja yandikitegedde nti kituufu abaana balabika be batutawaanya naye ye alabika ali bulungi aŋŋamba neemalirire abaana tabamanyi teyabalabako ebyo byembugamba ebyabalongo ye tabimanyi nze neemalirire naye nze mwami segawa kyembonyebonye kimala nabwe ntambula kunoonya mulimu mwami segawa oyinza n'okubeera awo n'otambula nga byolowoozaako
kasta bwe bamala kungamba ntabalongo kati be banta wanya ningamba ah kati mami senga wanze simanyi kya kola kati borota akwani gola ba era ndaba bana ndaba mwana akaba ngamba mama watusura twatuzika burungi ofunde kiroto ngola ba te mwana yayo ngo mwana yayo keda Mwami sega wabadotia kugambia uto miezi munana omwana aba akuze tasobola kuba obubezi na yenga abera akuze okitegede mwami sega wa ate nawe sagalo benga mwana muto nkugambye ntinze kyenja gala kunyamba buyambi wobo sobola kwegayirira mwami muno omugambe omunyonyole ngabwembi kunyonyode ate nawe inze kuba waruki uri de konti azada abalongo Baba mara. Ati mbadde mmanya abalamu. Nabo baba bana. Nabo baba bana obo ino bazi kamubitibwa nga abana. Kati gobato sa chikola weka. Sisobola. Sisobola ate chikoreze kanga ate twabazara babiri narongo ne sarongo. Ye abata sobola chikola yeka. Naye tasobola. Obo chaya ogala mudingani. Kakatonda muguru musajja si kya mwagala mamisega wakafuka mire kubanze mbo nabona jembo nyebo nyemu mpulira nkoye ngabya amaziga agabuli kimu ne mama wange simanyi bwali kubanga natya no mugambe ebizibu byendimu kuba naye tajya bitegera naye mbadenzise joli waliwe yakundagirira nangambo osobola kunyambako no munegayirirako Najja ne tute ne mutesa ne tumala abalongo mwami sigawa nze si kya mwagala okumuta na muta abere bibye nange mbere byange nga naye nange nyine emirembe mwami sigawa nkola akasente kange nerabirire mwami sigawa ya si kya mwagala bwaba kyasuubira nange namuvaako da n'omutima gwamwerabira wabula ekimunjagaza kumala abalongo bano abamazeeko emirembe nga sikyalina nakakulya sikyanywa kutuzi omuzira kisana bwampa kutuzi sobola tunywa kati naatunywa kyanga ndowooza nti era kyero bwe neebaka era ebyo byengenda beeramu nabwe nditambula kunoonya akasente tekalirabika mwami sigawa kale kati enamba yogiina ogambye bwomukubira agamba ati Angamba yetayetaga kumanya abana te yabara bako oba bari babe kubasinga babe naye singa bamurondura naye yete bamurondoranga ko barondora nzezeka ekitegeza gina tata wabo omulala naye nze sina tata mulala yeye nyine yafunisa obuto gwe nabera naye ye tata wabana panisiba gotegero tanti sila murondura ate era yangamba angamba yetayina buzibu barondora nze kubanze yesi tata wawe Wachitegede mwami segawo. Yeche yekwasa. Yeche yekwasa. Ye wachite wa mrondura ngatena ye tata. Wachitegede. Kati nze gwe barondura. Ndabika siye tata wabwe. Ye mwefasa mwefasa. Na ye ndabika nyina tata wabwe omuraye songa. Wachi bandondura. Bagamba twali wa tata wabwe. Nenga mwami segawo. Ye mwami gwe nasokera ko. Sina mwami mulala we nagwe nalinda byo nawe twayawukana abana mbakuziza olubuto nalukuzanze kanga ndize kasifu nanga yo musajja mulala era abana boyo sarongo era bwobo namwegere mugamba je tumara abalongo twawukane burungi ari naye bakuyita nalongo nange bampita nalongo mwami sigawo no damu zalo mwana bamuyita kiza kiza Ndowooza ensonga zonna muzirabye tugenda bbanga tuddamu okukwatagana ku lunaku olwokusatu naye nga yonna gye musinziira okugoberera akukola ky'amaanyi era mbaagala nnyo omugejjo bulwadde bw'amaanyi ate gusobola okuleetera okufuna endwadde endala omuli sukaali omuli high blood pressure n'ebirala so mwerwaneko abasajja nga mbutuufu oli nsindika njake mu kisenge songa tozitambuza nga butegedwa zitambuza kitegeeza nti amakaago gagenda kwonooneka kati naawe olina okwefaako ennyo okwongeza ku buwangaazi mu kisaawe oba okweyoza munda mu nseke misuwa osobole okuba nga munnange osobola okuyunga amangu oba n'omwagalwawo ausas kasoba ng'ofuna ekikeeto olumizibwa mu lubuto ofunamu constipation
abamu tanika nofuna kamunguluze gena mu dwaliro bakoleko test ya H pylori ojonga mbenti munanga akauka mwekali aye ka bacteria yako aka H pylori akaleta birthday obwa ausas tujasobola kubanga tukujanjaba kale akatukwatagane ambaga dizabirungi byerere nzisega wa mulishiti.